Minisito Mbezi owebye mirimu n'enguudo Musa Echeru bw'abadde alabiseeko mu kakiiko ka Paalamenti akalondoola ebisuubizo bya gavumenti akakulembera omubaka wa mukono beeṬṭing Bakireke ngero ono abadde awerekeddwako abakungu okuva mu kitongole ekikola enguudo ekya UNRA nga bakulembeddwamu Engineer Samuel Muhoozi akakasizza enkyukakyuka mu ntambula y'ebidduka ku luguudo oluva e Kampala okudda e Jinja. Oluguudo olwogerwako lwasemba okuddaabirizibwa wakati w'omwaka gwa 1998 ne 1995 ng'era okusinziira ku ndagaano eyakolebwa gavumenti ne kampuni ya Enago. Oluguudo luno lwalina okuggwa mu mwezi gw'omukaaga omwaka guno oluvannyuma baasaba bongezebweyo akadde okutuuka nga 31 omwezi gwa Desemba omwaka guno ng'era w'owulirira bino ebitundu 31 ku buli 10 bye byakaddaabirizibwako nga kino kitegeeza nti ebitundu 69 ku buli 10 bye bisigadde. Minisita Musa Echeru ategeezezza akakiiko nti gavumenti eyongedde amaanyi mu nteekateeka y'okuddaabiriza oluguudo lwa Kampala Jinja Road ng'era ssabbiiti eno baakutuula n'abakwatibwako ensonga eno omuli n'abatuuze babategeeza enkyukakyuka ezigenda okukolebwa ku luguudo luno. Musa bw'avudde awo n'awana kampuni ya Enago eri ku mulimu guno era n'asambajja n'ebizze byogerwa nti kampuni eno yali yateekebwako envubo banki y'ensi yonna. Ekitongole ekivunaanyizibwa mu kukola enguudo ekya UNRA nga kino kikulembeddwa akulira ebyenguudo Engineer Samuel Muhoozi agamba nti enteekateeka etambula bulungi ng'era baakusisinkana abakulembeze ab'enjawulo n'ab'ebyokwerinda okulaba ng'enteekateeka eno etambula bulungi. Ye ssentebe w'akakiiko kano beeṬṭing Bakireke ategeezezza nti baakugenda mu maaso n'okukola okunoonyereza okw'enjawulo ku byogeddwa bakulu okulaba nga bavaayo n'alipoota ennambulukufu. And was told the country that we are about to announce, let's have this traffic management plan on table so that we attach it when we go to parliament, we shall present it to the house. We want to know if the performance guarantee is still valid and that you'll have to state in your report. We want to be availed with the contractor's updated work program and if the same was approved by the minister and of course through UNRA. Mu nteekateeka empya minisita ategeezezza ng'emmotoka bwe zigenda okuyita mu kalagi okutuuka e Kampala okusobola okukola oluguudo okuva Seeta okudda e Namugongo. Omumbejja Grace Nassolo, Delta TV, Amasukkulumu.